Bezo tumaze banga nene ngatumulindi kidewa ensha kunaba na Uganda kino sichange sikiono sikyo kunaba na Uganda kino kugera kumaya twanyizo mukulembeze wafe musanyu mumanyi ne mukitibwa ngo mukulembeze we gwanga kubanga getwalo ye mukulembeze wafe waba ensha kwenatukere ntebe yonanji kunga yonatukende twanyizo mukulembeze komyeho wano agende era tandike mirimo je gwanga twanyi kwasa people power our power our power cha mpunga abantu bonna siba ntebe bokka naye abantu ba Uganda bonna enje president yakomawo bajefe na twegatte wamu kwanize president wafe atandike emirimu mu butongole bwe yakoma tugenda okutandikira emirimu gya kugenda kuddamu enja twagala bayibwe ebere y'amaanyi nga twaniza president onaku lwantya kunga bannantebe abantu b'ekitala bonna bajje kwanize president people power our power ntebe bulijjo kye tulindiridde bange then nganze nabata Joyce n'abakunzi wawakiso ngakyala NUP nkunga abakyala mwenna mwenna gye muli abaana abato n'abazaalibwa omukyala ngomanyi nti wava mukitonde ekikyala mujje esawa yaino bannantebe tufune ku ssanyu mwenna mwenna abantebe site corridor ng'omukyala mbakakasa nti olutalo olukulirwa omukyala luwangula mujje tunyanirize pulezidenti mu bitiibwa buli kyagwa.